Kaza cha dondo polisi na Namagye Biyilidwa Mukatale akabazilwanako ewakaliga mugombola yerubaga mu Kampala oluvanyuma lwa abazilwanako okufuna obutakkaanya n'abagoba ba boda boda abalina yafesi Mukatale kano omusasi wa Feshali Fulukenge kabituwe. Ekivuddeko olutalo luno wakati w'abazirwanako era abakulembeze b'akatale akawakaliga n'obukulembeze bw'abagoba ba boda boda. Abagoba ba boda boda bagenze okukera ku makya ku yafesi zaabwe ezisangibwa mu katale kano akawakaliga nga zaggaddwa dda abazirwanako ne bayiwawo n'omusenyu n'amayinja ng'akabonero akaagala okuddaabiriza ekizimbe ekijja abagoba ba boda boda nabo ne bakwata ebitiiyo ne bayola loole z'omusenyu n'ez'amayinja ne bazizza ate ku yafesi za katale akewakaliga ekireesewo olutalo olw'amaanyi nga abaveteranda oba abazirwanako bagamba nti beetaaga okukozesa woofiisi ate zirimu ababooda booda n'ababooda booda bagamba woofiisi mwe bakolera n'ekifo baagulawo dda era abaveteranda ne balemerako nti baagula kizimbe wabula tebaagula lujja b'omusenyu bakedde kuguyiwa mu lujja ekireesewo obuzibu. Mumbere eno abagoba ba boda boda bawanjagide ab'ebyokwerinda obutava mu kifo kino ng'obudde bukyali nti kubanga balemeddwa okukanyisa enjuyi zombiriri bave mu kulwanagana wabula bakanye ng'abaana ab'endemu. Boda boda tugezezaako kuuma emirembe naye tuwuliranga tutuuse ku ssaawa esembayo tetuyina muntu gwe tukubye wabula okuyoola bye baatadde mu ofiisi yaffe ne tubiyoola nga tubissa mu mulyango gwa ofiisi yaabwe. So tetwagala kuyiwa musaayi, tetwagala mbeera mbi yonna mu kitundu, ne tugenda okuwalirizibwa okuteeka embeera mbi mu kitundu olw'ebikolwa ebitukolebwako. Yenze Magembe Moses. Amanyi amuyomba Faru, wakaliga mu katale ka veteran. Ekiro ekikeesezza olwaleero, tubadde tuli waka, bannaffe ne batukubira banneighbors, nga omukulu Kyeyamaani bamuyita Wambezo, ne mukulu Kasagga, nga badidde ne baleete motoka z'amayinja, motoka z'omusenyu, ni bayiwa miryango jaffe otukolera mirimu jaffe tuina mirimu je tukoleramu muli mu sente za abantu waliwo programu za government ezemyoga emiryango jona ne bajiwa ko muchi omusenyu. Mu kiseera kino Amagye ne poliisi bikyali mu katale kano era nga ab'ebyokwerinda batuuzizza obukulembeze bwa boda boda awamu n'abakulembeze b'abazirwanako okulaba ng'olutalo luno lulinnyibwa ku nfeete kiulwa 88 akatonyeze 8 y'obujjajja lwasamayinja nze munnabuddu Lukenge Sharifu wano mu katale ka Veteranda ewakaliga mu Kampala. Musaza buwe kulaba kulu mu yafesi yebyettaka emubende babalangidde okuwagira ekibba ttaka omusasi wa fesebufu baana ba kintu ya birina. Ekibba ttaka ekyeyongera mu disitulikiti emubende nadda ku ttaka lya public land erivunaanyizibwako gavumenti kino kaddwayo nti kivudde ku ofiisi ezivunaanyizibwa ku byettaka ku mitendera egya waggulu okwekobaananga n'abagagga ne babaggyako ensimbi ne balyoka batunda ebyalo n'ebyalo okuli abatuuze. Kino kiddiridde abamu ku batuuze mu bitundu eby'enjawulo ebya disitulikiti y'emubende okuvaayo ne beemulugunya olw'abantu abajja nga babagoba ku ttaka kwe bamaze emyaka n'ebisiibo naddala erya public land gavumenti ly'evunaanyizibwako mu kitundu kino ng'era bano babategeeza nti abaabali baguza baabategeeza nga ekutakulyadde muntu omu so nga basangako abatuuze abatudde entende. Muguzi Mike ategeezezza nti enteekateeka eno ebakosezza byansusa olw'abakulu mu disitulikiti eno ey'emubende abeekobaana n'abagagga abalina ensimbi ne balyoka oluba batunda bo ne baddanga mu kubonaabona buli olukedde. Ono wano w'asinzidde n'awanjagira abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo okukola kyonna ekisoboka okulanga balwanyisa obubbi bw'ettaka buno obasuza kutebuuke. Mwe muwa abantu bano gahedi okubanga baprocessing ettaka eno okulifuna erya public land nga temunnabanga bantu abo kubawalukusa kugenda kubanga bafuna ebyapa musookenga mutuuke wansi ku ground mulabe ettaka lye basaba teririimu bantu kuba ettaka weriba lya public kitegeeza alina okusaba ettaka eritaliimu baki bantu. Abagagga bangi emubende balina omuze olumala okugula ettaka okuli abantu nga bajja amatumbi budde nga basaawa emmere yaabwe wamu n'okuleeta abakozi
okuvebwa erwa mubende ne bamane bafuna muwo ne bamutusaka ebisago one bali okabakwata ekyalo kyonna ne basisa ku polisi nga bakivunaana omusawo gwo okutuusa obulabe ku muntu kuwagatala omuzo okuleeta ng'ente ne bazirundira mu mmere y'abatuuze yonna ne bagisaanyaawo okwagala okubagoba ku ttaka. Sebuufu baana ba Kintu Kironde, CBS FM Emubende. Musaza Buddu abaluseewo obutakkaanya mu bakulembeze ba tawuni kansa ey'ekyamuliibwa mu disitulikiti y'e Kalungu ng'entabwe eva ku ssundiro ly'amafuta eryassiddwa mu kitundu kino nga bamu balumiriza nti ekifo eryassiddwa kya bulabe. Omusasi waffe Nsubuga Muzaffalu y'abirina. Abakulembeze bano okusika omuguwa kiddiridde musigansimbi omu okuleeta essundiro ly'amafuta mu tawuni kansa eno ey'ekyamuliibwa nga petrol station yene etabudde abakulembeze bano eri mu maaso g'ekizimbe eky'amaduuka ekyamusawo omugagga kyokka kansala akiikirira central ward ku tawuni kansa ey'ekyamuliibwa omuteereddwa petrol station eno Kazinda Evaristo Sadolini atabukidde abakulu mu tawuni kansa eno ey'ekyamuliibwa agamba nti petrol station eno webaji tadde si watuufu ng'ekifo kino kirimu abasaaluuni saakaabo ky'ebyuma bamakanika n'emirimu emirala nga na bwe kiti agamba nti kino kya bulabe nnyo okuteekawo essundiro lino era Kazinda alumiriza nti mu kuteekawo petrol station eno abamu ku bakulembeze ab'ekitundu kino ekya central ward tebategeezeddwako ekintu ky'agamba nti kikyamu. Nagenze okunatunulamu nga petrol station eyo wadde enkulaakulana naye tuyinza okuviiramu akasambattuko ka petrol station eyo okwokya abantu baffe nti we wali wolding eyo kya enzigi nakitunuddemu ngaffe abakulembeze abamu twalondebwa abantu naye nga abamu bakama baffe batubuusa amaaso olw'okuba nti tebaagala tumanye kitambula na bigenda maaso. Wabula ssentebe wa town council ey'ekyamuliibwa munanuupu Sagala Godfrey mukwanukula ategeezezza nti petrol station eno mu kuleetebwa mu kitundu kino kabonero akalaga nti enkulaakulana ereeteddwa mu town council ey'ekyamuliibwa era Sagala Godfrey ategeezezza nti bakansala bano basaana okukimanya nti tebaalondebwa kulemesa nkulaakulana ereetebwa mu town council ey'ekyamuliibwa. Mutoni kanso tubeera ne physical planning committee ejjudde obulungi era tugirina bwe babeera nga batunuulidde ekifo kiteeka amafuta we gazze kirungi nnyo kubanga competition buli lwebeera mu kitundu abantu b'ekitundu ffe tugenda okufunamu njagala kusaba bakansala b'ekitundu abatonotono abaagala okwenyigira mu nkola ey'okulemesa enkulaakulana y'ekitundu ya tawuni kanso yaffe mbegayiridde abantu tebaabalonda kulemesa enkulaakulana ya kitundu. Ku lwa CBS radio y'obujjajja Nsubuga Muzaffalu e Kalungu mu Buddu. Nga tukyali mu ssaza Buddu abatuuze ku kyalo ky'e Kasasa amugombola y'e Kasasa mu disitulikiti ey'ekyotera bafumbiikiriza omubbi wa muwogo ne bamukuba n'okumutemaatema ebijambiya ebimulese ng'alamuza magombe nga bino byonna bibaddewo mu kiro ekikeesezza olwaleero. Omusasi waffe Ssozi Ssekimpi Lwazi kaalukuviire ku ntono. Atemeddwa ebiso mu kiro ekikeesezza olwaleero ategerekeseeko erinnya limu lya Ssemanda ng'atemera wakati w'emyaka 35 kwana guno asiŋŋaaniddwa mu musiri gwa muwogo ogumanyiddwa nga ogwa bosi ng'ono omusajja mulimi wa muwogo ng'adde yakasenga mu kitundu ekyo ngera yateekamu abakuumi. Kigambibwa nti Ssemanda abadde ne bannaabala babiri nga bo badde balinze nga bwamala okukula ebiti bya muwogo bino nga bo bamenyako muwogo nga bateeka mu makutiya era nga bano badduse ne batasobola kukwatibwa. Abakuumi abadde bakuuma omusiri gwa muwogo guno bwe bagudde ku Ssemanda ekifuifu n'omutemaatema omutwe ebijambiya ne babitemane ku mugongo n'amagulu era ng'ono abadde asigaddeko kikuba mukono ate abatuuze ku kumuyoolayoola ne bamutwala mu ddwaliro ery'ekyotera nga naye otuuse ekyotera ne bamugoba ne bamutwala mu ddwaliro ekaliisizo nga byasiba bikutuka. Okusinziira ku omu ku batuuze ategeese nga yemuteeka nga Asman nga ye abaddewo agambye nti sinza okubeewunyisa omubbi ono abadde tayambadde era nga bagenze okumutemaatema abadde bute. Nti omubbi ono yakwatiddwa yabadde asiba omugu nga yeeyambudde ng'empale agigyemu agitadde ebbali kati oluvannyuma lw'okubatuula abantu ababadde bakuuma ekifo ekyo we yabadde abba yabeekanze n'atandika okudduka emisinde ne bamugoba n'abuuka omukuta ogwasoose ogw'okubiri mwe yagudde ne bamukwata ne bamutemaatema ebijambiya. Ssentebe w'ekyalo kino ekya Kasasa Mubiru Majid nga wabadde ensasa geno akubiriza abavubuka n'abantu bonna okukomyanga okwagala eby'obwereere n'okuteekamu amanyi okulaba nga bakola
nga chechoke chinzo kubayamba no kubala ebibinzo kubatukako ngebi tuse kusemanda okumute mate makumpi kufa. Kwa CBS FM, Lady Yobu Jaja, nze suise chimpilwazi. Wane kasasa, chotela. Ngera tuli musaza Buddu banyini ntebe neba speaker ba magombola amapya mu district ye Bukomansimbi bakukulumo lwa government okuba masente ezimala okuzimba ebitebe bya magombola gabwe ngebitebe bingi byakoma mu banga ngesubi eribimaliriza libaweddemu omusaso wa Femobala Kasebufu Junior abaddewo ngo okutwa kunkumula gombola ya Butenga Lulo sente ziyafuna zazimba toilet kosa okuyiwa enkokoto y'omusingi ne bakomawo era abo beta agensimbi ezili ya yumbukada makumi atano okusitula ebisenge bya ofisi basobole okuva mbizimbe bya Buganda kubudde buno byebagabana ne Butenga Town Council na Kato Shakira Kalumba nga yakikirira Butenga Lulo agambye nti obusente bwe basoloza musolo butono ddala tebusobola kuzimba ya ofisi mu mitendera nga government bwe yabagamba nga kati government yerino okuba wa sente okusetukako yo Butenga Town Council eri yadde yaddeko anti abakulembeze basobodde okuteekawo ekizimbe gali kwoleka naye ekyo nakyo kyakomye ku mutendera gwa kukisereka n'okukiggala ngaabo nabo beta agensimbi ezili eyombukadde ekinaana okusobola okukimaliriza ye ssentebe wa Bukango Sebuma George William atubulidde nti akasente ke baafunako kasobola kutereeza ttaka lya gombolola nga gavumenti yerina okubayamba eba we sente basobola okutandika okuzimba Salon Kauma Yasin oyo wa Kigangazi Town Council kosa munne Sekigudde Alex wa Kagologolo Town Council abo batubulidde nti akasente kebafuna kabasobozesa kuzimba kutuuka ku mutendera gwa BIM nge wanava sente zinamaliriza offices bo tebamanyi gye zigenda kuva tunafuna sente zizimba sibatu wako startup fund zizimba nga mu town council zendala manyi sabu kaunta tibaziwa sente zizimba bila tusaba abagagga bonna abaliyo oba banaki wa bonna basobola okutwongera sanifinga tukimaliriza tuleka akatunga akatono naye nga plani esigale nga ya yemu ombaka wa Bukomansimbi North ngeyo we wasinga amagombolola amapya Dr. Ndiwalana Christine Nandagire atubulidde nti kino agenda kitwala mu lukiiko olukulu olw'eggwanga nga bwe yakola ku nsonga y'enguudo gavumenti esobole okuva mu jangu onkwekule kula CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa Mubalaka Sebufu Junior ndi Bukomansimbi. Ate musaza Gomba nyini ntebe we gombole yecha imu district ye Gomba David Nasasira munyivu olwa government ye NRM obutatuusa bulungi mpereza ya milimu mugombolo leno omusasu wafe Patrick Selugo kabituwe sentebe Nasasira David agami nti gombole yecha imu Gomba ngeno yakutula kuva ku gombole ye Maddu nti enyigirizi dwanyo mpereza ye milimu ja government nawe ekyokula bilako nti cha ye gombole etalimu wadde ekikondo kya masanyalaze ye gombola etalina mazzi mayonjo nga batuuze bagabana gambita banebisolo ye gombola etalina netiwaka y'essimu ez'omungalo n'ebizibu ebirala bingi so nga ate abatuuze baayo nti bazze bawagira nnyo gavumenti ya NRM buli kulonda lwe kubeerawo awadde ekyokulabirako ekisomero lya gavumenti eryakya ICDSS teririna ebikozesebwa mu masomo ga sayansi nezi kompyuta kyokka bino tebikola olw'ebbula ly'amasannyalaze mu gombola eyo Nasasira mu kwogerako ne CBS agambye nti gavumenti ya NRM ebalyaza amaanyiza nnyo n'asaba nti ebizibu by'abatuuze bikolebweko. Bwebwa wadde tubigambako bino bye tulina naye twakabifuna kati naye bukyanga tubeerawo mu gavumenti ya NRM eri myaka ana tetulina kye twali tulabye eno yegombolere mu Uganda yonna oba mugomba yonna okutali wadde omuti gw'amasannyalaze yadde n'ogumunga gwimiridde yadde nti wadde ku nsonda zakyayisabu kawunti yonna tewali wadde ne poli y'amasannyalaze bwetu yegombolola etalimu gyezebaita tower mask telecommunication towers gyebaita emirongooti kagobe gwa Airtel kagobe gwa MTN yegombolola abantu bakyali nnyo ebiswa okufuna network. Kyokomba ka Parliament w'ekitundu ekya Gomba West Robina Gremera Akojo ategeeza CBS nti yakatwala abasurveya ab'amasannyalaze emirundi ebiri ne balambula ebifo layini y'amasannyalaze mw'erina okuyita okuva e Maddo okutuuka ekyayi nti era yawandiikira minisita w'ebyamasannyalaze mu ggwanga Ruth Nankabirwa ebbaluwa ku nsonga ezo tera ensonga y'amasannyalaze agirondoola kulwa CBS nze Patrick Seru.
Musaza Bulemeza abatuuze beba munanika basanyufu olwa government okukiriza okuddamu okuzimba ebizimbe ebipya ku masomero ga government agali mu kitundu ekyo okutaasa ku baana babadde basomera wansi w'emiti. Minisita omubeezi ow'ebyamatendekero ga waggulu Oweekitiibwa Dr. John Chrysostom Muyinga agambye nti enteekateeka y'okuzimba amasomero gano esuubirwa okutandika ku nkomerero y'omwezi guno era egenda kulemberwamu abaddukanya eggombolo eba munanika nga bali wamu ne nnyini ntebe w'e Luweero Erasto Kibirango okukolera wamu okuzimba ebizimbe ebiri ku mutindo. Minister Dr. Jesse Muyingo yennyamidde olw'okulabanga n'okutuuka kaakano wakyaliwo abayizi abakyasomera mu bisiikirize by'emiti. Gavumenti yabawa ebyuma ate ssente bagambye tuweebiri. Bwe tulina ku ripooti eno, ripooti wataddewo leaders ne kamukulusebide, wulira mu 12 zokka obukudde obwo bwezigaanya okola ki? Nze nkuwadde miliyoni 6 okutagule amafuta amafuta. Ogenze n'oyogera ku kuzimba essomero ng'abaana basomera mu miti, ogambye wakalwe? Kimanyika lukalwe. Bw'okyogera obwogezi bw'ekityo n'okireka awo, abantu bano bayinza okutategeera. Nti abaana ba Museveni basomera batya mu wansi w'emiti ate nga byeruweero. Bayinza okugenda ne okufuyingira tutunyiigira. Gavumenti yazimba essomero eryo ekalwe primary school. Naye olw'obulagajjavu bw'abakulembeze abaali bandi badde balwanira ebintu bya gavumenti, oli yalikuba kiseera nanga mufulume. Amasomero agagenda okuzimbibwa kuliko erye Lutete n'erye Kibanyi Kalwe Primary nga gonna ga mugombola eba munanika. Babatuuze basanyukidde entegeka eno bategeeza nti okuzimba ebizimbe bino kya kuyambako okutumbula ebyenjigiriza mu kitundu kyabwe. Serious Abdul nsooka ne ntuusa okwebaza eri Mukama Katonda eyawa dokita omutima ogwo ogulumirirwa ate ogwagala okulaba nti ekitundu kyaffe kiyita mu byenjigiriza okwongera mu maaso. Erinnya yenze Nakaiza Maudin Vivian. Nebaza dokita kubanga atuleze tujja kutoa tulabide ku somero tugenda okutwa ku masomero nga fizi zatuuse dda n'ebyetaago ate newoomala osoma kati nze namala osoma naye omulimu newegubula tako. Yennyini ntebe w'eggombola eba munanika Sebide Stefano yeebazizza nnyo Minisita Jesse Muyingo olw'okubasakira wabula n'ategeeza nti bakyalina okusoomoozebwa okw'enguudo ezikyali mu mbeera embi yadde nga gavumenti yaweereza ebyuma ebikola enguudo mu disitulikiti. Njagala otwale musabi n'okwebaza Minisita wa State for Higher Education Dr. Jesse Muyingo olw'okusooka otuwa omukisa najja tukyayitako mu bagombola eba munanika. Njagala okwebaza olwa okuyamba ku byenjigiriza ennyo ng'asooka okuyamba ku baana abatasobola kugenda mu masomero malungiko n'asalawo n'atuyamba ng'ekitundu kwe tugamba tufunyeemu. Atutuukiridde ku kulima enguudo zaffe embi ng'agenda tufunira amafuta aga dizero olw'okubanga tulakita ku tulakita z'ebyuma ku disitulikiti gye biri ya bwereere era naawe tugamba nti era kale. Okuddayo mu ssaza Buddu omubaka wa Kalungu West mu Setteesezo Joseph Gonzaga Seungu akolokose gavumenti ya Uganda olw'enteekateeka gy'ereeta ey'okugereka ebisale mu masomero ag'obwannannyini awatali kusooka kutuula n'abannannyini masomero gamba nga ekereziya. Omusasi waffe Tomusange Kayinja ya birina. Joseph Seungu Gonza yasinzidde ku mukolo gw'abannabiikiri Buganda n'asaba abazadde nti bagira balinda okusanyukira enteekateeka ya gavumenti eno nti kuba yandikomekereza ng'ate bo be bafiiriddwa. We twogerera gavumenti yawadde structure bweyagala basome fees naye nga temubuuzizza wa St. Aloysius, tebuuzizza wa St. Teresa, teyise ba stakeholders, teyise education director of Wamasaka Diocese amubuuze St. Henry's College oba esaba sente zino ensaba zaaki ono bw'asaba zino asaba zaaki ne bagamba nti owa nasale yenna awa 6,000 naye ati waliwo nasale abadde awa 10 kikye mbasaba ng'omubaka w'ekitundu mmwe ow'ekumi kitegeeza alina kusaba mmeka 6 mugende mutusevinge mutereke sente musasulire abaana fees basome bavuganye n'abalala ababbye eggwanga. Mu kiseera kino ng'abazadde amagezi gakyabeesibya engeri gye bagenda okuzza abaana ku masomero bannannyini masomero abamu mu kibuga Masaka CBS beeyogeddeko nabo bagamba nti amasomero mangi galiyinza okulemererwa okuggulawo olw'amabanja abazadde abamu ge baagenda nago ate nga ne banks zibanja amasomero gano ng'omwaka oguwedde abazadde bangi baalemererwa okusasula so nga n'ebbeeyi y'ebintu bagambye eri waggulu nnyo. Mu mbeera eno y'omutandisi w'essomero lya Atra Junior Primary School
Mbarara campus mu kibuga Masaka Byuma William Rubega ategeza CBS nti olw'embeera y'ebyenfuna eno abazadde ye asazebo okubasalirako oluvannyuma lw'okufuna abazirakisa abakwatidde ku bazadde ne bavujjirira essomero lino ekonome okuva mu COVID emirimu gifudde sente ebintu tebitambula abazadde bakyayina sente era n'enzuula nti amasomero nange nze nyini mama wanja gakute tutuja kusola kudukanya masomero kwekuva kusomero wenali nengena nentula nintandika kuandikira mikwano jange kusananga bumanyirivu bwange era mbimpi mpi banaffe aba Child Health Foundation USA Maryland mu America nibategera omulanga gwaffe nibatudukirira olwaleero nsanyi wasanya okubulira abazadde baffe nti twafunye obuyambi batuvujiridde nange nsazewo okubadde Tom Sange Kayinja kula CBS Masaka City. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku ladiyo ey'obujjajja.